Nga Japan tudoko mugwanga eri America onako regulo nabo wadde company etibwa Goldman Sachs eyo nonga investment banker nga yagambye nti okuyingirayo wadde ogenda kukola business oyina okwegendereza bato kubanga bakugema jobs zonna bbiri awonno kati obuzebu ne bujja waliwe gwanga company ndala ya Delta ndoza enyonyi yokusatu mu nyonyi za America esinga kubera eyamanyi boba asazeo ne bagamba nti gwekasokiriza okugema bagenda kuwa ate $10,000 kasokiza ne bakugema bulungi nyo $10,000 ne singa bagenda maso na kitegera nti waganya okugemwa bagenda maso nokuchajinga dola ezikunukiriza mu 12 nga bakulanga obutakiriza kugema kati gwagami nti ogenda kugemwa bo bagamba nti ojja kuwaayo sente basobola okubanga betaasa dola ezikunukiriza mu 12 zogenda okubanga owaayo okusobola okuba nti ate oboli awo baku chajinga lwa kugana kubanti uwegemesa ate banange boba gama nti obuzibu bayina buli bumu nti ensimbi za bagenda maso nokubanti bawaayo okujanjaba mulwadde wa COVID-19 zikunukiza da mudole mitwale 5 ezo sente nyingi bagamba fox spending a sente pete venyonga tugenda maso nokujanjaba olokuba wadde COVID-19 wachi tuna kuchajinga ku musala go okusobola okulaba nti oboli awo buli mwezi kujja ko musala lwa kugana kugema wane Uganda chinatuka tebana bawonte katika gama nti gwatagemie twakusala ko musala ate era n'okugamba nti oboli awe wakugemye genda maso bakuweeyoza bakuwaayo yo bannaffe mu America bokeza okugema ebitongo bitanze okuwa sente nga bokeza okuyawanga kwa $10,000 okwebaza okukkiriza okufuna jabu zonna bagamba bagezaako okulaba nti bafuba okulaba nti oboli awe kibale kino bakirinnya ku nfeete mu ggwanga eryo erya America era nga bakyajinga abo abaganya okubagema bagambye okutandika n'omwezi gwa November nga lumu singa obeera mu kitongole nga tebakugemye bajja kujangako ensimbi ate bwe banaaba bakugemye bagambye nti gwe bajja kuwangayo $10,000 ate mu ngeri y'emu ensimbi ze bagenda maso n'okukyusaako nga bakujjanjaba waakiri singa onooba ogenze maso n'okufuna obulwadde bwa COVID-19 naye nga baakugema bo bakujjanjaba mu nteekateeka eyo awona embeera bwetyo bweri mu ggwanga erya America bintu bingi ebigenda maso mu ggwanga wane waffe tukyali mu kukungubaga onako ego twabaleze misa nga mukadde waffe General Lokech bagenda maso n'omusabira wali mu bitundu ebyakira era